Sunday no ku Delta TV. Ku programu yo okwanjula n'embaga ku Sunday tukira kubanga tukutuusako emikolo gyaffe ebiri bano abaagalana bonna basinkanira mu ssomero nga tugenda kusookera ku mbaga eya young couple ennungi abeesaana ng'omwami ye Regan ate mukyala we ye Lina bafuuse bamutyaba bakoze embaga ennungi ennyo akakyala kalabika bulungi basinkanira mu ssomero. Batambulidde mu motoka ezili unique oro ku reception gye bakoledde mu kifo ekirungi ng'oggyeko okulabika obulungi n'okukyusa obulungi ne bakolera daddy we mugole omwami birthday ngaweza emyaka 99. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear grandpa. Chabade kirungi nnyo ati bwe tunavaayo tugende wali eri ebombo bajo tukutuuseeko omukolo gw'omwami gwe bayita Salongo Lusiba Jime ng'agenda ne mukyala we Nalongo Nanjobe Rosi. Bali bakoze omukolo ogujjudde omukwano omanyi nti no basinkana mu P7. Mwasinkana wa? Twasinkana tusoma ngasomanga fena primary yali P7 nga muli mukilasi yemu enyawo. Omukyala yayambadde bulungi nnyo, engoye ze zaadde ennungi zakyusa, omwami ebirabo n'atwala bingi ate n'emmotoka ze baatambuliddemu zonna nga ziriko amannya g'abagole. Oba baakikoze batya? Bina tuyisa mu programu y'okwanjula n'embaga ku Sunday no saa zigenda kubeera 10:15 wano ku Delta TV tukole nange Sharita mazima wanvu mami eyakolamu. Yegwe mba nanize yegwe sikikiriza nti otuuse kulira mirembe.